Omutojja amawulire essaawa eno agayitingana gagamba mbu yazirise era mbu n'essimu ye teriiko, era bingi nnyo ebyogerwa. Mbu essaawa eno etwogerera n'emmotoka agitunda kubanga amabanja mangi asobola okuba nga asasulako amabanja bingi, nja kuba nga nkutuusaako. Ate ye mirundi Junior agamba ki nno ayanukudde Betty Nambooze eyamwambalidde. Ate ye Lilipazo kiki kyawabudde abayimbi obutawalampa Bobi Wine, byonna byonna ojja kuba nga obifuna era nja kuba nga mbikutuusaako. Naye nga omukutu oli ku NCK TV nkugamba kimu nti teweerabira kubanga osubscribing oba nga obadde tonaba, ringing that notification bell, sharing liking, awo nno tube nga tweyongerayo. Amawulire essaawa eno gempulira agatambula nti essaawa eno Gravity Omutujju niwookuba essimu ng'ofa tosobola gifuna era tosobola gisangako. Gravity Omutujju ali mu matigga era kigambibwa nti essaawa eno ayagala kubanga atunda motoka ye nti amabanja gayitiridde alyoke asasuleko ku mabanja kubanga bambi yakoze roosi. Gravity yalabiddwako bambi mu nnaku ennyingi ng'akaaba ng'agamba oba oliawo asooke abe nga yeetegula ekibambulira, asooke yeewumuzeemuuko katono deni alabe ekiddako. Netaga gendako mwolidde ndowooza netaga olidde tumulemu nange n'abayimbi bala bakole sijja kuba mulungi omu no netaga mpumulemu sikuwumula kuyimba nkyayimbira ddala ddala naye kati nga concert ye lonchi zino soke nzikakkanemukko mujja kiwulira mujja kiwulira kubanga byebyo munnaffe nga w'obiwulira era tebyatambudde bulungi. Ate Lilipazo ye awoonenze agamba nti abayimbi bandibadde oba oliyaawo besonyiwa ensonga ezikwata ku Bobi Wine nti kubanga ajja basuula nnyo. Bobi Wine agenda kusuula abantu bangi, nkuwa magezi gwakyayagala abantu mpozi nga watalaafiya akyasobola okusuula naye bw'obanga Bobi Wine buli lunaku asuulayo omuntu akweta amannya g'abantu wano naye olaba balowoozebwa nti buli lunaku asuula era akyasuula abantu bakyagendera ddala wansi. Munnange ebintu bwebityo si birungi yadde n'akamu, naye abamu nno bateeka ku nti oba statement gye yayogera kansooke nayo mbalageko. olakabe Bobi Wine oyo omuleke service oba teweesiga iroyo aleetedde abantu bangi n'ebizibu bangi yasimulwa kuba ffe kati nze ni munyonyi sifaayo ensi nagivaako naye omuyimbi oveeyo nga towera bulungi Bobi Wine muleke sijja sindika negemu naye abayimbi abalala ddala ng'otandika butandisi tonnaweza fani base yo ku ttaka awo Kyagulanyi muleke ebyo birekere ffe tulambu Gravity ayina ayogedde nawe oyogere zonna kyali wange omu artist mu biseera byebyo saga eddwaliro yangambulani bajala ki ya mwana njala kuyambako ndaba kuvuma nnyo nalina museereza ne mwana wadde kafuna kireke bigenda kuleetera ebizibu otegeera nze toyinza kunneewala mbunze ndi entertainer noba tonjagala ngaotegesa akacupa nyingiza mane sanyingiza mane osoka akacupa kokawumuzi osoka obaali ogenda okuloza okankuba ng'ovaako kati oli olitoyimba enyibazo ziri siro ogenda kuma Bobi Wine ojja kukuba ani gw'olulinnya otandika muziki ku muziki ogenda okulowooza mbu batugambye banaye tumuyisemu eggaali nga tuli kuwinda ate mulina okuba akatamba kuba naawe oli muwanguzi gy'oli obuka kuteroga naye empuube wano genda mudde okuddayo kalaba nga wakasambye edda tekaliiwo nageze ng'ofulumya ogenzi kati mulimu abantu abamu olina oleka munda ogenda nobavaako Nti mbu obusolosolo bwe yeekola obwo agenze aleese gundi simanyi tuwagala ddwaliro, abantu balowooza nti oba oliyaawo bye bimu ku ebyo ebyavuddeko. Weewaawo nti n'ebivulu byabadde bingi nti naye tomanya oba oliyaawo y'emu ku nsonga
eyavuddeko abantu okubanga tebalabiseewoko mu bungi. Abali okumpi ne Gravity omutujju mu mugenderere Komanyoko. amawulire ge twakafunawo nti Gravity omutujju pressure erinnya bwekka bw'erinnya bwekka abasawe basobedde eringa ezannya teppo mukulikeyo ku Jazz PM Munyonyo ne Lugogo. Essaawa zino mukulu Gravity yategedde lwaki okuva Bebe Cool lwe yavuma Bobi Wine taddangamu kutegeka kivulu kyonna yatya. Essaawa zino mukulu Gravity yategedde ki kye bategeeza bwe boogera ku Philifeezi. Omanya mukulu Gravity yavaayo n'agula ennyumba ya miliyoni 150, n'agula V8 emmotoka ya miliyoni 200, n'agula ettaka eryo ery'ebbeeyi yagamba mbu agenda tuteekako eddwaliro Bobi Wine talina kyakoze. Owulira omukulu ono n'agaggawala n'atandika okuduulira abantu ne yeerabira gye baamujja nga Gravity omutujju atandika n'okuyimba nga nekko n'enfuufu limuliko. Gravity omutujju yavaayo n'agamba abantu nti temulina kye mwali munkoledde. Abantu ne bagamba nti n'abagamba nti nze ssente zenzijja mu parliament n'NRM zinmala. Owulira abantu ne bamugamba zikumala. Njagala tutegere nti Gravity omutujju ye muyimbi yekka mu Uganda yasooka okukola rekodi n'ajjuza Lugogo tejjula mutwalo gumu, tejjula mitwalo 2. Naye Gravity omutujju yagijjuza n'ekubako n'ebweru n'esigalayo abantu laavu gye baamulaga bwe yagaggawala yatandika kuduula. Owulira kati baamulaze nti mu butuufu n'abantu be yafunye Lugogo ne Bigayi yamusinza abantu. Bigayi yamusinza abantu ng'oyimirira ku stage bw'oti n'obala abantu 15, 20, 22 kye bategeeza amaanyi g'abantu. Meanwhile ekyabadde mu Munyonyo okuwera buwezi ssaawa 3 ez'ekiro wabadde toyina woyisa kigere e Munyonyo. N'omutunzi obutunzi w'obunyama Munyonyo yabadde aggwesezzaawo obunyama by ssaawa 4 yakoze miliyoni 1.5. Ab'amazzi abatunda ebyokunywa abatunda soda ng'obumotoka buyitawo we bwetala kwegamba Munyonyo ng'eri bize okuwera obuwezi ssaawa 3 ku kivulu kya Mickey Wine nga tolina w'otuula na w'oyingirira kye bayita amaanyi g'abantu. Abantu bavuddeyo ne bagamba mbu Mickey Wine baamusaasidde lwa Bobi Wine. Nedda gw'obadde okimanyi nti Mickey Wine mugagga asinga Gravity. Mickey Wine alina amaka gatunula ng'omuntu ekasangati, alina amaka emakindye, alina ebizimbe naye tadduulirangako bantu ate ye muyimbi kubamu kubasinga empisa. So ekyo kyamuweesezza abantu. So Gravity essaawa zino gaakaaba gaakomba nga Mickey Wine ali ku buliri bw'abala muvangata abala ssente miliyoni 10 kye bayita amaanyi g'abantu. So abayimbi nze mbawabula okusabula mukulekere ba TikToker teyeetaaga nnyo bantu besikale kutegeka bivulu kuba si muyimbi. Naye mmwe abayimbi ovaayo n'osabula abantu ng'ate be bakuwa ssente. Yo gavumenti egenda kuwa ssente z'awamu ne tegenda kubeera ng'ekulisa for the lifetime. Kyokka ate kaliya n'omulimu gwe gusobola okukulisa all time. Omuyimbi Kingsa alabiddwako ye ng'ali mu kwesekera ng'agamba nti amaanyi g'abantu nti tuwabagamba nti muddangamu. Naye kakati Awiro amaanyi g'abantu egabaga mu mezi Awiro ayinza kusobola ani kati? Awiro akyasobola omuyimbi yenna mu East Africa? Awiro ekkooti y'abantu we baweegusaze. Awiro tagenda kudda. Wama bali ku mukutu Awiro akoze atya? Kati gino emyaka gyaffe gikyazina eba gino emyaka gyaffe okyasobola okizinizaga amazina ago ga eba. Awiro ye bamba emiranga ye lyanditale agamazina bug'ekkongo taka kyakola Uganda y'amaanyi kati g'abantu. Amaanyi g'abantu gameza Awiro. Ekintu ekyo kikyatawaanya omuntu amaanyi g'abantu egaba gaweza Awiro n'omu Nigeria. Alijemanya Awiro okujuza ojapata kawuka
Sebo kibadire musebo ku live kwe bali wano. Kakati unchiddamu woba oyagala okujjuza oyina kukima kalango nakawuka. Awiro ye yazze mu bibye. Ate kale nasirika naye oba nanga Awiro. Nali ngenda kumulangirako Awiro. Nengane abo abakongo sente we bakimawe batwala, sente we bakimawe batwala abakongo bamanyi. Ate ye Mironde Junior ajjukira luli Betty Namboze, Honorable Betty Namboze yamukolera akatambi kalamba naye olwaleero avuddeyo n'abanga ayanukula era n'agamba nti Namboze muntu mukulu teyandyetazze kubanga amuddamu ebikankana. Eggwanga likyali mu kiyongobero oluvannyuma lwa principal waffe Bobi Wine okusiibulwa mu ddwaliro era tusaba Katonda amugumye amusaasire principal. Mu wiiki eno principal waffe abadde ku kitanda gye babadde bamujjanjabira. So Bobi Wine tusaba Katonda akuwonye ebisago bye wafuna gye buvuddeko awo principal. Bwe bakusaako seminti eyakalira mu ssaawa emu oba yali wayima seminti oba watololo Katonda yamanyi. Naye nga ffe tugenda maaso n'okusaasira principal Honorable Namboze nakulabye onjogerako naye sijja kuddamu Honorable Namboze, sijja kuwa bantu views. Abantu bangi munjogerako ennaku zino naye sijja baddamu kubanga Junior yayina views, Junior gwe balaba. Sijja baddamu Honorable Namboze, sijja kuddamu. Buli omu alippira nze. Kati mugende mu palamenti mundoope nti ŋŋaanyo baddamu. Edi mutwe enziruka gye wadduka mu nsiko. Byebyo munnaffe eninga omukutu tukyali ku NCK TV era bw'obanga tona subscribinga kekadde subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga. Munnange tukomawo n'amawulire mangi nnyo, tovaawo.